Nkulamusizza wenna Nakadaama Ssekadaama yeekumidde Kadaama TV. Olwaleero tulina emboozi ekwata ku Kadaama agamba nti boosi we omusajja ayina engeri gy'abadde amusukumiramu vidiyo z'obuseegu ku ssimu ye. Naye nga bamusukumira vidiyo zino azibikula n'aziraba era kyatuuka ekiseera boosi we n'amukubira essimu ekiro nga mukazi we taliiwo. Bw'amukubira essimu yagaana n'abeera nga azza ekitebe ekyali awo n'akiteeka ku luggi. Agamba vidiyo zino zaatandika nga amuweereza ku nnamba ez'enjawulo nga yennyini boosi takozesa nnamba ye. Ne bwe kyagenda kyeyongera mu maaso boosi n'atandika okukozesa ennamba ye n'amusukumira. Kadaama ono agamba atandise okufuna obuzibu ne boosi we era nga boosi we agamba nti bwe yeeyongera okubeera nga amubulookinga agenda kubeera nga tamusasula. Jjukira nti Kadaama ono bwe yalaba nga vidiyo zino zitandise okubeera nga zijja ku ssimu ye n'abulookinga boosi we, nga boosi ebintu by'aweereza ono takyabifuna. Boosi n'amugamba nti kasita tonziggyaayo mu blacklist ngenda kubeera nga sikusasula ssente. Obuzibu buli awo yeebuuza oba ayagala kumanya akoze atya okubeera nga boosi ono teyeeyongeramu tuluguunya. Boosi we amuggyeyo mu blacklist abeere nga vidiyo ze aziraba, amuggyeyo mu blacklist abeere nga taziraba, akoze atya abadde yeetaaga ku magezi. Naye okutwaliza owamu kamba we ye yennyini akunyumize kyatandika kitya, kiri kitya era kiki ky'asuubira okukola. Hello, oli Kadaama TV nyabo. Vidiyo ez'obuseegu katero zisindika mu kiro mu ssaawa 4, mu ssaawa 5 oba mu ssaawa 6. Naye ng'amanamba sigamanyi naye ng'omuntu tayogera. Lumu namubuuza ono ani atuukira okunsindikira amavidiyo gange nga sikutegeerera sikumanyi. Teyanziramu olina emesegi yakibira teyanziramu. N'addamu n'asindika ebirala. Yasindika vidiyo nga 5. Naye mba nga njija amanamba ago nga bulookinga ennamba zaali naye nga zansi gye ndimu ne nzibulookinga. Mukama wange munaku wiiki ndowooza ng'emu. Naye nga amanamba ago osigansindikira gyonse mukama wange omukazi musawo. Akola olwaba agenda okukola akolera ennaku 3 bw'aba akola ku makya agenda ku makya ssaawa 12:30 n'akoma ku ssaawa 8 ogw'emisana. Bw'aba agenda kukola waggulu agenda ssaawa 8 n'akoma ku ssaawa 3 ez'ekiro. Bw'aba agenda kukola kiro agenda ssaawa 2 n'akoma ku makya. Naye ng'ebiseera ebimu nfuna nnyo vidiyo ezo ng'oluusi omukyala taliiwo, oluusi nga waali. Ne ngamba oba ani ono nga nkyebuuza bwentyo mu mutima gwange. Kati sijja kubisaayo ssebo. Ndowooza wiiki nga 2 ekisumuluzo kyange kyabula. Nze ne bibadde misana nga neebaka misana badde neesibirayo n'ebisumuluzo. Ne bwe misana nga neesibirayo nga ngenda okwebaka. Naye ndowooza mu wiiki nga 2 kitundu oba ziweze 3 ekisumuluzo kyange kyabula. Ekisumuluzo kyange ekyo kyabula twaliwo abantu 3. Twaliwo mukama wange omukazi, mukama wange omusajja n'omwana omuto wa myezi 3. W'omwaka gumu n'emyezi. Agenda kukoza myaka 2. Naye ekisumuluzo ekyo ne kimbulako. Ne mbabuuza bonna. Ne baŋŋamba nti mama gye kiri. Olunaku lwe kyabula lwali Lwakutaano nzijukira. Lwakutaano mba n'abaana bangi. Abaana abo baali bamaze okugenda. Nga bamaze okugenda ne nkwata ku kisumuluzo nze kennyini n'ekiwanika waggulu. Waliwo olwekyo kiwanikako waggulu n'ekiwanika bwe nti waggulu ku luggi. Kati ssebo taata sijja kubiseera nnyo. Oza mu wiiki ng'emu bwe mba nakoze ensobi oŋŋambe nti wakoze ensobi era otukolemu. Mu wiiki ng'emu mukama wange omukazi aba
agenza okukola ekiro essoozo gyange jjukira kyabula ne mbabuza lona kutewali akimanyi aba agenza okukola ekiro ngenda okulaba nga ndaba mesegi vidiyo eya mukama wange omusajja ey'obuseefu ng'agisindise nentya ejjukira disinasono natya nnyo neŋŋamba nenjibikkula neŋŋamba mutima gwe neŋŋamba era natya nalisinda kisumuluzo nagenda okulaba ey'okubiri ey'okusatu n'ey'okuna essaawa eno sijja kugamba nze sikyalina ofiisi mu nsi gyendi mu ofiisi yaffe yafiiramu abaana baali babiri ne bagiggalawo mu nsi gyendi mu sikyayirinayo naye mu kutya okungi kye nakola ekyobwangu nagamba bwasindikidde vidiyo zino kyemmanya atunula era mu kusindika vidiyo ezo bwe namala okuziraba nafuna yankubira essimu saagikwata mbira taata essimu ye saagikwata nakwata enneeza gyebuulirako mu kutya okungi nengiteeka ku luggi naye nga nafunyo neŋŋamba omuntu lwampeereza natuuke n'okuba essimu ŋŋamba ki nakwata essimu yange nengenda mu kiigo neneesibira mu kiigo n'ensula eyo naye olwaleero luno ku makya kuno saawa zibadde nga 12:40 ze mu kiyungu essaawa eno nze nti nosindika emyezi 3 kwena ng'asindika ssente naye omukazi nze mukazi yaŋŋamba yansasula nze omukazi yanegambira ti yansasula naye asanze mu kiyungu omwami ono naŋŋamba wambulokinga bw'otagijjayo sigenda kusindika ssente zo naye taata sitya gwendya katonda sirina kyemmunyeze mutambudde butambuzi waliwo ekisenge ky'abasajja kibadde kiggule nga mpa kulungulusa ntambudde butambuzi nengenda mu kisenge ekyo nemusibirayo mulese mu kiyungu nensibawo ekisenge ekyo amadirisa n'oluggi kati ngenza okuva mu kiyungu ng'agenza okukola musirikale naye nze omutima ogwange nkanzirunda gugamba tegujja mu bulokinga kati ndenze magezi go taata mu buloku nga yogenda buteeka kati ndenze magezi go nkole ntya ninde nze mbadde omutima gwange gungambibwe guti nti ninde olunaku lwenfudu lwansasulirako nga 24 lwansasulirako bwe ndaba tebansasudde ssente zange ngamba omukyala timbadde njagala sindika ssente waka bw'aba yazimuwa awo simanyi bw'aba yazimuwa natazimpa awo baba naabeesootinga kati awo njagala lompene gumpe ku magezi mujjeyo gye namubulokinga nkole ntya kuba omutima gwangamba oba nebiri byonna byonna bye nali ndaba yalinga abisindika we yatuuka okusindikira ku ye ennyini kati taata nsaba ku magezi nkole ntya mujjeyo oba kuba nze bade tebanze kakyala kyayo tebankwasangako ku ssente nti zizino bampaka kalisiiti naye ate nga sijja gamba nti baali buli mwezi bansasula twalina lunaku batansasula era ne bwemba mmanyi emyezi 4 omukazi ambuuza nti nzikuwe oba tubeere nazo engeri gyefuna abagenyi bwamu bagamba mubeere nazo temulikwasa ssente ezo kuba sitalina nakisumuluzo bazisindika era buli zimu bampa akapapula naye essaawa eno mpulira amagezi ganneesibye simanyi omusajja yangambye mujje kinamubulokinga mpuyinke bamete gwagala mujjayo kuba mpulira alabika yalinga asindika nebiri bye nalinga ndaba kati mpa ku magezi taata mujjeyo mulekeyo ninde omukyala emyezi yangiggweko babere kati abadde ssente banje omukyala akita tojja kumpa ku magezi n'asanyuka nnyo ssebo